everyone, it's your girl Maria. Tuli wano mupira gwa Kyaggwe ne Ssingo guwedde bbiri nga Ssingo ekubye bbiri, Kyaggwe zero. Ndi wano n'abasambi ba Ssingo. Amanya kosebo. Amanya nze Matege Regan, nga ndi muzanyi wa Ssingo FC, samba center back. Tuli lesanyu ly'amaanyi nnyo olw'obuwanguzi bwe tutuuseeko n'okuba nti nsobodde okuuma clean sheet mu bbaaka yaffe nga tebatuteebyemu. Amanya nze Kirada Paulo, ndi musambi wa Ssingo kuba namba bbiri. Mpulira bulungi nnyo nti kuba tuwangudde omupiira n'egoolo bbiri ku zero, era bannasingo mbasuubiza nti guno omwaka tugenda baleetera ekikopo ekyokusatu. Mbasuubiza era nga twesiga Mukama Katonda. Amanya Eric Washington, nyonyi ntono, fullback left. I'm very happy for this moment. It's really giving us momentum for winning. Yeah, and we have the trophy, we are bringing it right in Ssingo. Okay. Abazanyi bonna basanyufu olw'obuwanguzi bwe batuuseeko era bonna basuubiza Ssingo bagenda baleetera obuwanguzi. Bannassingo tubasuubiza nti kye twatandika tugenda kimaliriza era bulungi, just bajye mu bungi batuwagire tetugenda bawe essanyu. Tuwulira bulungi nnyo era abawagizi baffe tubeebaza lwa sapoti gye batuwadde. Tubasuubiza tugenda baliwayo buli omwaka, tubasuubiza tugenda baleetera ekikopo era tuli basanyufu nnyo, bongere tuwagira. Abawagizi baffe abalungi tweyongera kubasaba bajye mu bungi, tubasuubiza buwanguzi bwokka era mpulira mukulaze kisalo gwadde mulungi nnyo. Tubasuubiza nti tugenda kwongerako obwongezi obutajjaako era tubasuubiza sizoni eno ekikopo kyaffe bannassingo na Mukama embezi waffe. Bannassingo babasuubiza nti ekikopo kyammwe. Don't forget to subscribe to MS Soccer Training Channels. Tubaletera ebisingawo ku buli Masaza Cup. Subscribe our YouTube channels, MS Soccer Training, Budo Soccer Academy, and Budo SSTV. We love you so much. I'm still your presenter, Nadia Naira. Bye.